Ebikujjuko by'embalu biri mu jjiya mu bitundu by'Abagisu okusala embalu mu mwaka guno kukomekerezebwa nga 3/3 mu lumu era ng'abantu bonna beetegekera okumalako omwaka. Tukuletedde ekiri Abagisu. Ng'esigadde embalu omwaka okuggwako ne mu Bugisu kiyitirivu kubanga nabo beetegekera okumaliriza ebikujjuko byabwe eby'okusala embalu ng'ennaku z'omwezi 3/3 mu lumu. Abantu bonna mu Bugisu okuva mu byalo eby'enjawulo kati bali ku ntujjo kubanga kitegeeza nti omwaka gw'embalo guddamu nga 1 January 2018. Omu ku masazi b'embalu Kasim Wabusa ategeeza nti basanyufu kuba omwaka gw'embalu guno guweddeko nga bagoberedde amateeka naddala ag'obuyonjo agaabaweebwa ku ntandikwa. Nafungira mwaka tunakula na kamoshe. Ndizi. Agamba nti abo abatiitiriza abeekwesa obutasalibwa nabo bagenda kufuna obuweerero kubanga obwamwe bugenda kuddamu okuterekebwa ate okutuusa omwaka oguddako. Sasa bino kunaenda kufunga iri na mwaka hii. Hii kiso yetu hii naenda kuweka pali mzuri. Abakulira ebika mu Bugisu okuli ewaabaweebere Nicholas ategeezezza nti bo mu kika kyabwe basala embalu mu buli mwezi gwa December. We normally circumcise our children at the end of December in our clan because all the members will have collected from wherever they have gone. They've come home to gather end of year celebrations and we want to crown it with what? With Imbalu celebrations. Wilfred Masaba, yakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.